Tugenze okwerasa awonyeza enkyaleero nga Ssabasajja atuuse mu kifo kino ng'asoose na kulambula emidaala gy'abantu ab'enjawulo aboolesezza ebintu ebitali bimu. Nga bwe yafuuka enkola nti buli Kabaka walabikako eri Obuganda asimba omuti ne wona bwe gubadde. Bwavudde onaggulwa ekisaawe ekitumiddwa Kabaka Kyabaggu nga libbuddwamu Ssekabaka Kyabaggu. Bwavudde onalamusa ku bantu omubadde n'abayizi b'amasomero agatali gamu n'oluvannyuma bamusanyusa nga bayita mu nnyimba n'amazina. Wano buli ssomero obudde livaayo okusanyusa omutanda nga lina obubaka mu nnyimba n'okumulopola olw'olulimi Oluganda olutandise okusigibwako ettoomi. Mu kwogera kwe Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II atandikidde okusaba kw'abayizi mu kunyweza olulimi Oluganda, omuterega awabudde amasomero gonna mu Buganda okukulembeza olulimi Oluganda. Tusaba n'abakulu b'amasomero wonna mu Buganda n'ebweru wa Buganda okulaba ng'olulimi Oluganda lusomesebwa ku buli ddaala. Enteekateeka empya ey'ebyenjigiriza tugiwagire naye ng'olulimi Oluganda luli ku mwanjo. Wakati mu bantu abagumidde enkuba, Ssaabasajja Kabaka asiimye abakozi ekinene mu kutumbula olulimi Oluganda. Twebaza nnyo bannaffe bonna abafubye okukuuma n'okutumbula olulimi Oluganda nga bayita mu kulusomesa ku mikutu gy'empuliziganya, nga bawandiika ebitabo, okuyiiya, okuzannyamu emizannyo awamu n'okwogera ku mikolo egitali gimu. Oluvannyuma omuteregga agabidde essomero eryalidde mu gannaalyo akendo mu kitundu ky'ennyimba n'amazina ekyetabwamu amasomero okuva mu Buganda. Kasikira bannaabwe ba Hands of Grace ya secondary school nga bayita gwe ku mutendo gwa secondary. Omukolo guno gwetabiddwako ab'ebitiibwa ab'enjawulo okuwadde abakungu ne baminisita b'emmengo, abaka ba paalamenti n'ebikonge ebirala. Ivan Kimuli Kigozi, NTV ku ssaawa emu.